twetegeka enkya tugende Ssese banna Ssese tubategeeza tuli mu kubo tujja ate tugiddira mu bulungi ekyenjawulo kye tusinza okukolera amatiimu amalala mu masaza ag'enjawulo tutwala abawagizi bangi bavaayo nga batusiimye tubatwalira ensimbi ne bagata waki ne bobanga mutukube kale kasa mutuwadde ku nsimbi era tujja n'abanna Ssese mwetegeke tujja kulya ebyennyanja byonna tubimalewo era nammwe mutunyumirwe tujja naye tujja n'obusungu bungi kuba tubale tumanye ebyafaayo byammwe ebyokubakuba buli ajeeye wammwe naye ku mundi guno mulidde emyungu mulidde emyungu mujja kutuwulira banakyagwe tujja tulina obusungu bwaffe omwaka guno okulaba nga tutwala ekikopo ng'amatiimu gonna tugakubiriramu enduganoza n'olwensonga eyo banna Ssese mutulinde tujja enkya ntegeeza abawagizi nti mwewunge bulungi tuteeseteese musimbule mujje naye mutambule bulungi temupapa temugira mu kkubo okulaba nga ebintu byonna bitambula bulungi Ssese tulagala tuyingire ekibuga Ssese tutegeka okulaba tulina mukama wange Ssekiboobo tuteekateeka tulabeka bwe tutuuka wali ku mwalo bwe bamateeka ekidendo kituteeka tuteekewo wakiri emmotoka eya loole egende ng'esomba boogeza kubanga abantu bakizudde nti waliwo akatambulo akayinza okukoya abantu baffe okutambula oba oluusi n'okubalemesa okutuuka mu budde tuteekateeka tuteekewo loole zibasombe nga zibayoyo nga bwe zikomawo tuli mu nteekateeka eyo ne mukama wange Ssekiboobo katulabe ekintu nakawe kinaabeera tulabe nga mwenda mulaba omupiira era mugunyumirwe mbagaliza okutambula obulungi nga timu manager wammwe mbasaba muwulirize nga era nga wembadde nzija nga mbakuutira tulabe nga tuwangula ekikopo eky'omulundi guno mu ssanyu ngera tuli bomu musanyufu okubeera mu maaso gammwe ate n'okubategeeza mu butongole nti tuli era tusamba omupiira ogwakaasa mmeeme tusamba omupiira ogw'okufa n'okuwona era twebaza nnyo nnyini ddala abasambi baffe abatukoze obulungi ne bakooki abatukoze obulungi kubanga omupiira gwe bakookinga nguli ku mulembe gwa kika kya njawulo twagala okwebaza abawagizi mwenna kuba mirundi mingi temutuswazizza tuze tusamba emipiira twasooka tusamba emipiira egy'okwegezaamu nga twetegekera omutendera guno gwa 2026 netukuba timu nga KCCA netukuba timu zike Express netuziwangula mpira gw'okwegezaamu netutwagenda ebweru twagenda Mawokota nga tumaze olw'okwewagala obulungi netukuba Mawokota twaleka efumbya miyagi kati timu zonna ezibadde zitulumba wane baffe mu Katiro emukono ku Bishop SS zizeeyo nazo zituwanda lulusu twasooka tukwata ku Busiro netugikatira bannaffe ababulemezi bazze bapaala nabo ntibakkakkanya mu ngeri efaanagana bwetyo entambula ya mirundi ebiri waliwo bannaffe abajja okugendera mu mmeeri nga bayise Entebbe ennakyuko abo bagenda mu mmeeri batambula bulungi kuba kale wakagendo wekali ku mazzi muyinza okumalako essaawa nga 3 ate waliwo we batuusa wali kumpi n'ekisaawe naye abanayita e Masaka awo womujja genda mu Kidyeri ekidyeri ekikutuusa eri ku lukalu awo wali akatambula akawanvu okusobola okuyunga eri ku kisaawe naye enteekateeka gye tukola bannaffe bagenda okuyita e Masaka bwe betukolera enteekateeka eyo era ne bannaffe abataddemu ssente zaabwe bataddewo buno bubooti obawungula dakisaawe dakiika emu nga dakiika 5-6 nga mwatuuse dda nga mwenna muteekateeka weeri
era bonna tubasaba temwekwasa entambula temwekwasa ekintu kyonna tukoze enteekateeka zonna ezabanga tutusaba nakyagwe bonna bwe baagala okutuuka. Owali abagala bagenda kuyita ekatosi awo ne babaguzi bawuliddeko? Twawuliddeko abagenda okuyita ekatosi naye sitwagala nnyo mugendere mu maato. Abagenda okuyita ekatosi saagala nnyo mugendere mu maato, amaato ago sigeekakasa bulungi, wabula nze nga team manager mbasaba tukozese emmeeri tukozese n'ekidyeri kubanga obulamu bwaffe bubeera mikono mirungi otuba tukozeseza emmeeri netukozesa n'ekidyeri. Bannange obwato obwo butonotono obwenkasi obwa yingini obwo mbadde saali bwagadde bantu baffe okubukozesa kubanga embeera y'emazzi si nnungi. Batutegeeza n'okutegeeza nti ekiseera kino empewo ku nnyanja eba nnyingi nnyo. Mbagaliza okutambula okulungi, mbagaliza obuwanguzi, tuwangule tuwese essaza lyaffe ekitiibwa, tuwangule ettutumu lyeyongere, tuwangule tuwanike ekikopo, tuwangule Kyaggwe ku ntikko. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala.